ye yali ajjanjabirwa. Ngaliragira okumusibula bunambiro ateraguleko musango gw'obutemu. Munamateeka Muwaganya agambye nti amateeka tegatambulira ku birayiro ebyesigamiziddwa ku byawulirwa nga wateekeddwa okubaawo obujulizi obwenkukunala ku nsonga empya ezanjuddwa. Kyokka bannamateeka bamole Katanga bakulembeddwamu Maka Dusman Kabega bategeezezza kkooti nti teri nnyingo yamenyeddwa nga bateekamu ebirayiro ebijja mu nsengeka eziriwo. Omulamuzi wa kkooti enkulu Isaac Muwata alagidde Namwandu Katanga ono okuleeta abantu ababa mweyimirira ngagamba nti ensonga zino zona zeetaaga kukwata mulundi gumu azisalewo mulundi gumu. Weowulirira bino nga Mole Katanga atandise okwanjula abantu abagenda okumweyimirira ng'ono asinziira mu kkomera ye Luzira gye yasibirwa era ng'ali ku nkola ey'omutimbagano Zoom. Gye buvuddeko kkooti enkulu wansi w'omulamuzi omu Isaac Muwata yayimbula ku kakalu ka bukadde bwa siringi bubiri buli omwezi obuliwo bawala b'omugenzi Katanga okuli Patricia Kakwanza ne Martha Nkwanzi. Nga kuotado musa umukugu Charles Otai na yali omukozi mu makagano George Amanyire nga bano bo bavunaandibwa gwa kubuza obujulizi ku nfa ya Katanga. Oludda oluwabirulumiriza banonge na kuzomwezi biri omwezi ogwe 11 mwaka ogwaggwa okwekobaana ne babuza obujulizi ku kutemulwa kwa Henry Katanga mu makage Mbuya ng'ono kigambibwa nti yakubwa amasasi agamutirawo oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya ne mukyala we Mole Katanga mu budde buno asaba okuyimirirwa mu misango gy'okutemula bba. Ekitongole kya Kabaka ekivunaanyizibwa ku ttaka ki Buganda Land Board kiwagidde enteekateeka y'emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka bwe kiguze emijoozi gya bukadde bw'eza kuno buna mu 2032 okusobozesa abakozi baakyo bonna okwetaba mu misinde gino. Bw'abadde akwasa ekitongole kino emijoozi Minisita w'abavubuka, emizannyo n'ebitone Oweekitiibwa Ssaalongo Robert Sserwanga asabye abantu ba Kabaka bo bennyini okusitukiramu okuwagira enteekateeka y'emisinde gino egigenda okubaawo ku lunaku olwa Sande ng'ennaku z'omwezi musanvu. Ssenkulu w'ekitongole kibuganda Land Board omukungu Simon Kaboggoza agambye nkibakakatako okwenyigira mu nteekateeka ezirwanirira omwana omuwala nga Ssaabasajja Kabaka bwe yalagira gye buvuddeko. Poliisi ya Uganda ekwataganye n'omulimu gw'okuteekawo olusiisira lw'ebyobulamu mu ggwanga nga bajjanjaba n'okukebera endwadde ez'enjawulo mu disitulikiti y'e Kayunga mu kaweefube okutumbula ebyobulamu naddala mu bantu ba bulijjo. Inspekita wa poliisi okuva mu Police Medical Services basalirwa Samuel ng'ono omusawo omukugu mu ndwadde z'amaaso atubuulidde nti basazeewo okuteekawo ensiisira zino okusobola okugatta poliisi n'omuntu wa bulijjo nga bayita mu kubawa obujjanjabi nga bakutalaga eggwanga lyonna. Ono okwogera bino asinzidde ku poliisi y'e Kayunga Town Council ewatudde olusiisira luno n'ategeeza nti abantu bangi balwadde b'amaaso naye nga kiva ku bantu abamu abakuze mu myaka kyokka nga n'abamu naddala abakyala ebizigo bye beesiiga bibaviiriddeko okukwatibwa endwadde ez'amaaso. Basikale amaaso tebakalabako wano abantu bali kujja nga bagamba tebakyasobola kusoma bunyuguta butono, and that's very common whenever we go nti omuntu waba akoliddemuko mu myaka buli kintu kikaddiwa ku mubiri especially starting from 40 years and above. Egamba eriiso nalyo liba likaddiwa nga tokyasobola kusoma bunyuguta butono bulungi kati kiba kyetaagisa eriiso eryo okuba nti oliwanirira n'ebirawuli n'egaalubindi okuba nti osobola okola ki okusoma bunyuguta butono. Amaaso gano agasiibwa abakyala majority of the women abakuzeemuko mu myaka kutandikira myaka 2 kugenda maaso baagala nnyo okukyusa ebizigo, okukyusa perfumes, okukyusa jeri. Ebizigo bino bye twesiga buli kizigo kibeera ne ingredients zaakyo kati abamu ebizigo ebyo biba tebikolagana maaso gaabo. Temba wadi vazili kasoli ati amaaso bakusiiwa please genda y'omusawo. And ate abakyala bano ebizigo bakose sometimes it affects me because I've been getting cases ez'abaami ngajanaga musawo amaaso gaasiiwa amasawo naye simanyi ate gaasiiwa nga ndi waka olusi nga ndi mbuliri ogenda okubuuza n'okugamba tomukyalatako okwesiga ebizigo ng'agenda okuyingira ekitanda. Bw'abuuziddwa ku kiki ekiviirako abantu okulwala ekirwadde kya red eyes oba amaaso okumyuka ayina by'annyonnyodde Dr. Ono. It is bacteria. Kwegamba tubadde n'omusana mungi ng'enfufu mpitirivu. Bacteria etambulira nnyo mu nfuufu. So it is contagious. Kitambula mu muntu through contact.
Wato mkutee kutogera na cho. Teka sana mkwata po shaking of hands. Ini kubini ni crowdiness. Au kila chikukwata. Outbreak eno eze because of the weather. Abantu, one, kuna wa mungalo kulikasera. Two, uweso ni mkwata kwata mungalo kulikosanzi. Siviote yu nyako, siviote nyako. Nenda mgambe, uliotia. Wawamu bonge. Abakulira kitongole kyembeera z'abasirikale mu polisi y'eggwanga bagamba nti kyetaagisa nnyo okubangula abasirikale ba polisi ku bukulu obuli mu bwegasi n'okutereka kubanga abasinga ekyebasibye mu bwavu ensimbi entono ze bafuna balemeddwa okuzisiga okusobola okuzizaazaamu endala. Akulira ekitongole ekirabirira embeera z'abasirikale ba polisi Commission of Policing in Alhaji Kirungi Sulaiman abadde akulembeddemu ekibinja ky'abasirikale ba polisi abasiraamu abeegattira mu kibiina kya Uganda Police Muslim Association kuchijule cha iftari mu maka gombaka wa Uganda Saudi Arabia ambasada Haji Dr. Yahya Rashid Semudu mwamukolo gubadde bwerenga mu tauni kanso ye Katabi na agama nti abasirikale ba polisi banje bali meddwa okukulaakulana lwa butamanya bukulu bwa bwegasi kubanga aba polisi ngawe mutulaba tuli ba madala ganjaulo okuvira dala ku constable oba olusitubera ne special police constables okutukira dala ku IGP kati muranke zozo na ziranka nga 10 zonna zirimwa abasiraamu so twagala abasiraamu tubere wamu tubere bumu tusobola okwekolamu okwekunganya mu sente zisobole kuba nti tweyambako kulakulana tukola projects ezenjawulo kisobola okubeera nti kiyambako omupolisi nafune sente entono kuwanga bwotebereza mu costa bafuna emitwala na mukaga jokka so bwe tubanga tukozeye echi enkola nga tusobola okumusupportinga kutandika project ezenjawulo buli omuntu atandika project eyiye kiyambako omupolisi okuba nti ebyenfuna bye enkola at least okufunayo special income eyawukana n'okulindirira omusaala ogutali mungi nnyo. Ye ambasada Rashid Yahya Semudu nga ye muyima w'ekibiina omwegattira abasirikale ba polisi abasiraamu ategeeza nti abakuuma ddembe abasiraamu balina okussa empisa mu bannaabwe basobole okujja ekitiibwa ky'obusiraamu. Abapoliisi kye twagala kwe kubakubiriza okubeera nti nno bawulize eri bakama baabwe kubanga eddiini kye balagira. Ekyokubiri nabakimanye nti gye bali eyo baba bambasadaazi ab'obusiraamu bwe bakola ekintu kyonna ekiswaza eddiini kiba kibi. Tukimanyi bulungi nti association zizino tekitegeeza abantu kwekutulamu wabula kitegeeza abantu abatono abasobola okwekolamu omulimu kubanga omuntu omu afuna eno ekizibu nga weyandiddukidde paka ku poliisi headquarters nga yandibadde oba ekizibu kimaze okumunyigiriza ne wabeera wano ku ntandikwa n'agamba nti yandi mu association eno ekizibu kino oba kyannaku oba kyassanyu nyambiddwako kakati kiba kiyambako ne poliisi kikakanya omugugu. Mu mawulire amalala minisita w'ebyettaka n'enkulaakulana y'ebibuga Judith Nabakoba Nalule azzeemu okulabula bannannyini ttaka bakomye omuzo gw'okutulugunya ab'ebibanja. Minisita Nabakoba asinzidde ku kyalo Businzigo mu munisipaali ya Mityana mu kuziika badde omusuubuzi omututu mufu Joyce Ziribaggwa. Omulabirizi w'Emityana kitaffe mu Katonda Dr. James Bukomeko Ssaalongo yasabye abantu okufuba okuleka omukululo lwe banajjukirwanga nga bafudde mu bulamu bw'ensi. Mu mawulire ag'ebyemizannyo obululu bwa Uganda Cup omutenda gwa quarter finals bukwatiddwa olwaleero nga Police FC egenda kuzannya NEC FC pa Jule Lions etunkane pa Kwachi Young Stars songa Kitale FC erine Vipers Sports Club Bulu FC etunkane KCCA. Oluzannya lwa quarter finals lwakubeera ng'ena ku z'omwezi 10 ne 14 omwezi ogwokuna guno nga kinajjukirwa nti KCCA FC yemu kuza akasinga okuwangula ekikopo kino yakakiwangula emirundi 10 Express nayo yakakiwangula wangule mirundi 10 nga polisi yasemba kukiwangula mu mwaka gwa 2005 KCC eno yakazanya emirundi empake za kamaliza emirundi 17 songa Bulu FC eraba mu kubali ku mutendera guno ekikopo kino temanyi buwomi bwacho.
ngatumaliriza na gavudde bwerwe gwanga abantu abasukka mu 10 bebata kobika ko kimunye olwa mutenza gulwa yugumize gwanga lya Taiwan era abaddukirize bagamanti bano bakwatiddwa wansi w'ebifunfugu bali mukuba wenja mukadde kane mirambo mwenda gye gyakajibwa mu gafunfugu naye nga kuba ne 10 tebanna bakumanyiko baba kyali balamu obanga nabo ezifumbe zabo zavunikiddwa dda abantu abawerako baddusiddwa mu malwaliro okufuna obujjanjabi oluvannyuma lw'okufuna ebisage bitali bimu naye ng'ebitongole ebiddukirize okuva mu Taiwan yennyini e China n'ensi endala birwana bwezzingirira okutaasa abantu oboolyawo bayinza okuba nga bakyaliwo balamu eyo wansi w'ebifunfugu nga tumaliriza agobudde buno omukulembeze eggwanga lya Senegal mu jafaye nga yakakwata entebe bwa pulezidenti alonze Ousmane Sonko nga saba minisita omujja mu ggwanga lino erya Senegal kinaji Grant Sonko yalemesebwa okuvuganya ku ntebe bwa pulezidenti kwe kudda mu mugongo gwa faye ono era nayo olwamaze okulayira olunaku olwa jjo kyasookeddeko mu buweereza bwe kwe kulondayo omukwano gw'enfanfe Sonko ono n'amukwasa entebe y'obwa saba minisita basobole okutambuza eggwanga lino bangi basubira bingi mu bamusaayi muto bano abakuta obukulembeze mu ggwanga erya Senegal bagabadaga essaawa omusanvu tova ku CBS FM Emanduso nze Kalule Lameka Katonda.